mugamba mutya abali ku channel ya Freight wa chai the chai YouTube channel ya Freight chemba saba mugene maso no jega takona ko lwalero komyo ne songa ya Freight eyo kulamiriza ku ddagala lino lyobera otadde mu kyogero ky'omwana omuwere jukire ddagala eyo lyotadde mu kyogero ky'omwana omuwere na ddaliri eri emikisa kikulu nnyo oberenga olyogerako na ddala nga onaaza omwana oyo obanga omutadde mu kyogero ekyo na ddala nga akyali muwere nga yaakazaalibwa eddagala lyenjaga tuogereko olwaleero ye kayayaana kayayaana yoyo kayayaana oyo wano mukubeera ng'omwana oyo omunaaza ekyogero obanga omutadde mu kyogero ekyo kikulu nnyo oberenga oyogera ku kayayaana oyo ogezeeko omuteeka ku mwana oyo abirenga amutambulirako olwaleero njagadde mbabuulira ebigambo by'olina okwogera kayayaana bw'oba oyogera bw'oti bw'oyogera tutunuulire kya mwana muwala ogamba bw'oti nti emikisa okuweebwa okwagalwa emisomo emirungi byonna bijje nga bikuyaayaanira ogamba bw'oti nti mwana wange okwagalwa emisomo emirungi emirimo okuweebwa bijje nga bikuyaayaanira mwana wange ng'okula buli muntu abeere nga akuyaayaanira naddala abo abalungi babeere nga bakuyaayaanira kayayaana njagala omwana wange buli kirungi kibeere nga kimuyaayaanira emisomo emirungi gibeere nga gimuyaayaanira abeere n'emikwano emirungi gibeere nga gimuyaayaanira buli kirungi kye yeetaaga ng'akula kibeere nga kimuyaayaanira emisomo emirungi gibeere nga gimuyaayaanira n'olwekyo omwana wange buli kirungi kyonna kibeere nga kikuyaayaanira beera ng'oyogera bw'otyo beera ng'omuteekako ekyo kyonna ekirungi kyoyagala kibeere nga kimuyaayaanira kibeere nga kimusemberera kijja kubeera ddala kirungi nnyo olw'ensonga nti kayayaana ono mulungi nnyo bwe buli ky'oyagala omwana we kibeere nga kimuyaayaanira osobola okubeera ng'okyogerako kijja kuba kimuyaayaanira naddala ng'akula kyekyo kayayaana oyo mulungi nnyo asaanidde okuteekebwa mu kyogero ky'omwana omuwere kye njagadde okubeera nga mbabuulira kambe WhatsApp number yange osobola okumbuuza nja kwongera okunyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp number yange eri 0 7 7 7 8 7 4 1 yeyo WhatsApp number yange mwe bali kubeera ku channel ya Freight wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Freight chemba saba mugene maaso no jega takombere bulungi mweraba.